Amaziga ew'omukyala sipiika wa palamenti Anita Amongo si birungi ku saidi ye. Ono olutalo lukyalandira ddala ekiriwo mbikuleetedde naye nga Munnayuganda ategerekeseko nga Ingabirana Aloysius ono agenda kukalabba mu ggwanga erya South Sudan ekiriwo mbikuleetedde. Honorable Kiruluuta Yusufu ono naye kyaddaaki bw'atyo akubye ebirayiro bye olunaku olw'olwaleero ngenda kubeera ng'ate kutuusaako mu bujjuvu onkuleetedde ate n'amalala mangi ngenda kubeera ng'ate nga kuwa mu bujjuvu ago nagasingakaawo. Oli ku SC News UG kansuubire nti muli bulungi mujje baleko gyonna gye mukwasaganya eyo. Wobanga tonnaba ku subscribinga notification bell giseeko videos zino zijje gy'oli mu budde. Face to face dating site webali okubeera ng'ate bakufunira omwagalwa gwe atayina enamba y'essimu ku screen yo aweri bakubireko okumanya ebisingawo. Wereza message ku WhatsApp ate okumanya ebisingawo. Honorable Joel Ssenyonyi ono yabaddeko ewa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga era nga Katikkiro yabadde alina omukolo ng'ali mu kuzza emyaka 13 nga ye Katikkiro wa Buganda. Honorable Joel Ssenyonyi y'omu ku bagenyi ababadde bayitiddwa era yabaddeyo nnyo kw'ossa n'okubeera nti yasiimye Katikkiro wa Buganda olw'okutuusa eddoboozi lye okubanja abasibe abo abaasibwa olw'ebyobufuzi n'abeera nga asaba gavumenti babate kubanga tebalina musango. Naye nga omukyala eyawangula ekifo ky'omubaka omukyala ow'Amawokota ono bw'atyo bw'alabise palamenti neera gizeemu era nga olunaku olw'olwaleero bw'atyo naye akubye ebirayiro bye omukyala Amelia Kyambadde. Naye nga n'omubaka omukyala akiikirira disitulikiti ey'e Masindi mu palamenti omukyala Dr. Florence Asimwe Akiiki ono naye bw'atyo leero akubye ebirayiro bye. Ate ono oluvannyuma lw'okuba ebirayiro bw'atyo avuddeyo n'agamba nti agenda kubeera ng'asiguukulula sipiika wa palamenti mu ntebe ey'obwa sipiika era agamba nti Sipiika Anita Amongo tagenda kubeera nga adda ku bwa sipiika. Omukyalo ono ekifo ekyo naye akyegwanyiza era nga y'omu ku abo abali mu mbiranye ku kifo ekyo. Kati ye Honorable Kiruluuta Yusufu Nkeretanyi ono naye olwaleero bw'atyo akubye ebirayiro bye era azze n'abaana be kw'ossa n'omukyala ng'eno ye famire esinze obuto mu kulayira kw'ababaka. Naye nga Honorable Kiruluuta Nkeretanyi yavaayoko n'ayogera n'agamba nti ye tagenda kulayira nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate talayidde ku bwa Pulezidenti bwa Uganda. Naye ndowooza munnange baamutuuza ne bamubuulirira munnanga nti His Excellency Bobi Wine era yabagamba bagende balayire. Balayire. Kakati naye olwaleero bw'atyo akubye ebirayiro bye. Naye nga kansooke mukuweeko wano ate olire engeri gyakubyemu ebirayiro bye ate kw'ossa n'abamu ku babaka ba NUP abamaze dda okulayira nga babeerako obubaka bwe boogera mu ngeri y'okubeera nti ate oboolyawo basiima omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu. I, Kiruluuta Yusufu Junior Nkeretanyi, swear in the name of the Almighty Allah that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me Allah. I, Kiruluuta Yusufu Junior Nkeretanyi, swear in the name of the Almighty Allah that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me Allah. The president who was yesterday. Yes. Our power. No, okutegeeza omukulembeze waffe ow'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu. So mukama wange
watu kutesa musajja wo mazo kuba kirayiro ky'okuba omubaka wa parliament wakimanya kabonera sebo mpewo bweyamo era sebo nga nanya maaso go sebo sijja kutiririra sebo nja kuweereza nja kunywera kunoza national platform core values and ideologies of national platform ebbanga lyange lyonna nga mpeereza ng'omubaka wa parliament. People power. Our power. Our power. People power. Kati ye Omunnayuganda ategerekeseeko nga Ngabirano Aloysius gw'olaba awo ono eggwanga erya South Sudan liri mu nteekateeka ey'okumuteeka ku kalabba. Kigambibwa nti mukwano gw'omwami ono yalwanagana ne munnansi we South Sudan nannyini wooteeri mwe baali basula bombi kakati oluvannyuma nannyini wooteeri eyo n'afa. Kati mukwano gw'ono yasalawo nadda e Uganda kati n'alekayo ono. Kakati poliisi ya South Sudan yakwata buli muntu yenna alina akakwate ku munnayuganda yalwanagana n'Omusudani nannyini wooteeri. Kati munnange ne bakwatiramu n'ono Ngabirano Aloysius ate ye yali asula n'oli eyalwana. Kati kooti egamba nti ono egenda kumuteeka ku kalabba singa baba tebawuliza oli eyakola eyakola obutemu singa baba tebamuwuliza. Era ono kigambibwa nti yaweereddwa ennaku 14 okufuna okujulira. Singa tewabeerawo okujulira kwonna ate abagendagenda kalabba. Naye nga ndabyeko n'abamu nga bagamba nti baasabye $10,000 okusobola okubeera mbu nga ateebwa. Naye nga mukwano gwe ate ye yalwanagana n'omugenzi n'afa yooli n'akola ki nadda e Uganda n'alekayo ono. Kati ono poliisi n'emukwata. Naye nga eyo nga tuvuddeyo musajja wattu katusabe bamukwatizeeko bambi Mukama Katonda amukwatizeeko naye si byangu. Kati n'omukyala Julie birungi naye ali eno kwegamba byamutabula dda naye mwennyini ekituufu kyali takimanyi. Akatambika kano yabaddeko mu interview ne Kaize era bino byayogedde anti ono naye yasalawo afuuke musajja. Video yino ate tweyongereyo. Are you a man or a woman? What do you see? Do you see any boobs on me? Do men have boobs? Oh, I'm a babe. So who's So the I'm a woman? woman. Who's the wife? No one is Who's a the wife. man? No one is a wife. No one is a. No one is a man, because it's just two women who fall in love, or two women who like each other. There are people like that. People just have to understand that in life there are people like that. That's like you have to understand. Just understand someone that there are people like that in life. But Julie, ennyimba zino zonna ez'eddiini ze wayimbanga nkulaga omwami asiiba ku kituuti ekyo kifaananyi ki kye wasiiga ekkanisa? Ekkanisa ate nasiiga kifaananyi ntya kyenjaga nti obwo obulamu bwe bwange. It is my life. Sirina kye nasiiga kanisa kifaananyi bulamu bwange. Tugende mu family. Perception yali eti oli mukyala Muganda Nalujja weddira ndiga ab'ewaka baagamba maama agambye atya? Of course it was a shock. It was a shock to the family members, but again they are my parents and we love you. They accepted me. Njagala ntunye ku mukadde maama. Mama Ye yagamba ki? yagala Julie ekyo kyoyagala nti ye. That's it. Kyekikusanyusa nti mami ye. Olwo ku buko gye wazaala abaana Abo tebaayogera nange. Tebaayogera nange. Kati bandiŋŋambye ki? nti otukoze otya mulamu? Tebaayogera nange. Then abaana because abaana bali mu media space. Yes. Oli muyimbi abantu gwe bawa ekitiibwa olwogi omyeyo oba ne mukwano obatambuza bulungi. True. Abaana bowa, did you prepare them nga wejja mu closet
No. But when Nejam closed it, I was in Canada. But I knew I would talk to them. So when everything erupted, nenjogera nabo nembagamba I'll talk to you when you see me face to face. So when they came here, I told them, era nabambuuza mami, why, what happened? Abaana nga bebakubuuza. Yes, Thank you. I didn't change. I'm still your mom. That this is just my truth. I just had to tell them it's my truth. I'm not changing at all. But I am still I am still your mom. I have not changed in any way. I still love you the same way. I'm like, okay, it was hard for them, of course. But then after, they accepted me. Because you're their mother. Because I'm the mom. Do you think if they had another choice, they would make another choice? No. I don't think so. But, Judy, omuntu amanya ddi nti kati nti kati gwe for your case somero because waliko mu bufumbo. What if omuntu abeera mu bufumbo naye ng'aliyo because of society? Why? Kati ebya sipiika wa palamenti byo byongedde okulanda era nga ye sipiika w'enjogerera si birungi n'okusaidiye. Ekisooka kya byonna waliwo bannayuganda 6 abawandiikidde kalisoliso wa gavumenti omulamuzi Naluze Aisha nga bamujjukiza ssemateeka bw'alambika nti buli luvannyuma lwa myaka 2 omukulembeze alina okuvaayo n'alaga ebyobugagga bye. Bano bali mu kwemulugunya ku byobugagga bya sipiika wa palamenti era bagamba nti yali alina okulaga ebyobugagga bye ng'omwezi ogwokusatu tegunaggwako naye ekyo teyakikola, so baagala akikole alage ebyobugagga byonna byalina nga talina na byonna ebirala byakoze ki byaleseeyo byonna abirage bamanye oba nga ddala ebyobugagga ebyo yabifuna olw'emirimu egyo gy'azzenga akola oba mulimu akasente akakumpanyizibwa okuva mu ssente y'omuwi ow'omusolo. Awe tuli dia wange ewa sipiika ye bamuli bubi bamutwalaganya. Jjukira PLU yamuvuddemu, Jano Muhoozi yamuvuddemu, mukwano gwe Daudi Kabanda yamuvuddemu, kati amulwana naye oluvannyuma lwa PLU ate okugamba nti sipiika Anita Amongo tebamuwagira ku kifo ky'obwa sipiika ate agava mu State House kigambibwa nti President Yoweri Kaguta Museveni yamaze dda okwendoosinga sipiika Anita Amongo ne Honorable Thomas Tayebwa ku kifo eky'obwa sipiika wa palamenti n'omumyuka wa sipiika wa palamenti. Kati Imbu Museveni yamaze dda okubendoosinga yadde nga Jano Muhoozi ne PLU bo bagambye tebagenda wagira sipiika Anita Amongo. So awe tuli naye Honorable Ssemujjunganda yavaayo n'alabula sipiika Anita Amongo ku Jano Muhoozi. Ye sipiika n'abitwala ng'ebyokusaaga naye embeera sinungi. Sipiika ye byamubijjidde dda akatambika kano ate n'oluvannyuma nkutwale ew'omukyala Fulufiga nno mukambwe muzibu era agamba nti ababaka bonna ab'ekibiina ekya NRM balina kulonda sipiika Anita Amongo okuba byabakoledde bye bingi tebalina kumulekerera mu kaseera kano akazibu kaalimu. Onoonya mwagalwa naawe wona obuwulu weegate ku face to face dating site esookedde mu Uganda. Jangu sisinkana omuntu wo munywemu caayi wamu nga bwe mumwenya olwo mukonekitinge toddamu kusula nga bwezinze nga Rolex nga face to face dating site weeri ate ebyaffe tebiri mu kumenya mitima. Okumanya ebisingawo tukubire ku 07704446 oba tuweereze ka WhatsApp message tukudde mu bunnambiro. Face to face dating site twaze kugwa buwulu mu gwanga. David Muhoozi, former CDF, and usually is the one who comes here because the Honorable Tafire doesn't come. He came and told Parliament that when soldiers and policemen are arresting people, they must identify themselves. General Muhoozi Kainerugaba, he said, I disagree with that minister. When I raised the issues here of deploying soldiers in South Sudan, and Parliament asked the Minister for Defense to explain,
immediately the spokesperson of UPDF dismissed him. He said that one represents us only in Parliament. General Erweru there, he was called a buffoon by the CDF. One by one. What is the procedural matter? I am raising it if you allow me background. One by one, whether ministers, whether UPDF soldiers, whether committees of parliament are becoming victims of CDF. So the procedural issue I am raising, Madam Speaker, whether you should not get government at the highest level to tell us, because recently he said, you opposition, you are going to beat you during elections. For us, we are Tutsi. These are serious matters that, Madam Speaker, everybody, every sane person must be concerned with. They are not matters that can just be ruled and will continue. I mean, I don't know, Erweru is about to run away. I don't know whether David Moore sits in his office comfortably. The Minister of Defense the other day was here. So we are all have become victims of this one man called Moz Kainerugaba. This parliament must find a solution. At least for me, I'm not a victim. For members, what we need to look at, where does that information come from? On social media, anybody can post anything, anytime. Next item. Thank you, Right Honorable. Nakubira wakaba parliament obutakola era. Mulondo mukyala speaker wa parliament omukyala Anita Amongo. Kulwa bulungi wa parliament yeggwanga. Mwana we wana Anita Amongo nga guidinga Senyonyi, leader of opposition. Ngagamba Honorable Nabanja musajja muleka ayogere mu time. Olaba nti omuntu alumirirwa afaayo. Mwamulaba n'okunakimuli. Fe parliament abadde webbanga lyonna babaka bazenga bafa. Mumpeyo mubaka omwe yafa ne muddamu okuwuliza omwana we. Anita Amongo awerera abaana basagirinya. Newe bakyalanga baana. Ne maama wa mulabire era amujjanjaba. Mama wasagirinya. Anita Amongo yasasula omwana wa Nakimuli. Sani nasaswa mulundi gumu. Owulira bulungi nnyo. Anita Amongo abeena babaka bona zembere wa Anita Amongo ngabaka bona abenupu babera wa Anita Amongo bona bajja. Nabagamba wano waffe fufika mwe muli mu nsobi. Obwana waffe ono yakulira ausi yaffe. Era woyogera nti nabadde wano. Fe wano waffe nengamba ogenda okola nga kiturufu. Abaka ba parliament wali waabo. Fe tubeera mu trespass. Oli yakulira parliament. Era ko wanonga muvuma Kawalia. Kawalia atula mu parliament musajja musiramu. Akulira parliament amwisi ate tuli mu dini. Tuli mu buyisiramu. Bataddewo okusibulukuka. Ndimo muyombesa. Banange. Temwawula bintu birimu Katonda nabi. Wegamba njagala obategeeza abaka ba parliament n'abanupu bagenda kulonda Anita Amongo. Kino kanchi kugamba okimanyi. Era ogenda kuwulira akaliro ka Anita mawe ogenda kutegeera leero. Tolaba nga oyogera nnyo. Ogenda kutegeera nti ebigambo tebigula mata. Ogenda kutegeera nti omuntu ali working oba aina ideology not biology. Bagenda kumwawula gwe na Anita Amongo. Ogenda kutegeera nti omukazi amegga omusajja ne kungulu babeerako abakazi. Ogenda kukiwulira. Anita Amongo agenda kukubaka lwatu ogenda kuswala lwa kumwesimbako n'omukwano gukufe. Omanyi gwe wayiga kimu kwogera psychological no disorganizing omuntu n'omutalamani n'omuteka mu depression. Kat oyagala ku disorganizing Anita Amongo. Naye Anita Amongo yakola demobilization ye yababaka bonna abamanyi n'obulubwa ayina abumanyi. Even abadipi bagenda kulonda Amongo. I'm telling you. Ogenda kuswala nnyo. Ofirwa mukwana gwa Anita Amongo. Oberenga tokyasobola kudda mu maaso ge. Togenda kujja bigambo byomogeddeko kyoba okola kiri kimu please. Asisita yejjusa. Ebigambo byogera kwa Amongo bireke. Sometimes omuzungu agamba play a fool to avoid nonsense. Play as a fool to avoid nonsense. Sometimes mawo usirika ngako. Si buli muntu nti ogenda mutamazinga ogenda mukubisa bigambo psychologically. Abantu bagala work. What do you bring on the table? Chichi okoze mu ministry gyolimu. Osokosa oba speaker wa parliament. Ministry of Justice ogikoze mu kyebanga logibademu.
ogikoze muki oyambya tuyamba werowoozako weka nga muntu sekinoomu wefaako weka toyamba tofaayo tolumirirwa ne bana abadipyo beefuulira nekyoyaga kyenyini tokimanyi tokimanyi. So I think nti tewandiyogera ebigambo bingi ku Anita musobole okusigaza obumu gemaanyi. Nze nsanyuka nnyo okuwulira nti Anita takyagenda Bulaya. Yes, I'm so happy for that because Parliament yaffe etula Uganda si mu America si Bungereza. Second, Anita tagenda ku spending a sente zaffe even a 1 week. Agenda kusigala wano aspendingire wano mu hoteli za wano agulengoye wano. Yes, sente zitemba na Uganda bawa ate atoba bamusanksoninga. Bulaya yalonda Anita Amongo abada bagenda muzika yo ndaba mirambo gifirayo ne bagiza wano. Anita abada yagalayo ki? So put a respect on Anita's name. Muleke bamuwe ekisanja kye yasaba kimu agenda kola birala okusinga omuti obola n'omuvuma. Mukazi muzadde alina abaana, mukyala mufumba alina bbaawe. Bulomwogerako ebigambo like alina abantu babeeredde wa Anita maama eri ababaka ba Parliament. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange Yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneetaaze enamba yange yeno eri 0701763711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.